sibyo tagoi no mulunja subscribe nze no liking no commenting mauli yegene kuti desa wazi mauli yesiga sanyu dada okusinzira ku mauli yegetwa kafuna akakwatagana ku mchala umimbi na chinku atenga president advisor Catherine Kusasira ngoni yatola muganga ya America kubanga janja bwa kubanga longosibwa masaku ku mutima amauli yagavayo galaga omchala ono alistaka muddwaliro ne bilu ya bukadde bisatu nsanvu era ngo mulanga guneno bavude ne bakola post ku social media handles okubanga bakubira buli muna Uganda aliyongo yagala Catherine Kusasira buli muyimbi aliyongo yagala Catherine Kusasira buli muntu buli bechikwata ako bambi okubanga muvayo okubanga mumiyamba sokolo koma we waka era tetere bulungi okusinzira ku mauli yagaliyo bakoze post zino naye nga kino kigendera president yadde muna bakuvala Catherine Kusasira embera esi nungi she has been the top of the day nga buli muntu yebuza Catherine kino Catherine kiri bana ye nsawo okubanga mumiyamba omukyalo ono nga mumulago omukwano nga kyali mulamu kusaba kuno kugendera president Museveni kubanga omukyalo ono presidential advisor ate muwagizi wa NRA omulanga kugenda eri parliament edikenzo mukuru edikenzo gwo kulira federation za bayimbi bambi muve mubenga muyamba omukyala Catherine Kusasira sindisanyu gwo kulira association yene sawo okubanga muyamba omukyala ono embeera emukwano sinungi financially era yetaaga obuyambi bwe namwa muna Uganda aliye yandabe sawa zino vayo gwobo inengeri joinzo muyamba munabasobola musabira bambi muberenga musabira omukyalo ono abasobola okubako kyemutola muberenga muyamba omukyalo asobola okubeera bulungi kubanga Catherine atukubye omuziki ogunyumya obuyimba bwa lava buyimbye ate bingi byagase ku industry yaffe wano ya music as well as politics kongera mauli ya malayo lutalo la Zari ne Zahara toto terujja kugwa Zari Hassan yamuteye ku mutimbagano na nukula Zahara tunategeza nti taina budde bwa mukaza achafuka ku bulilinga tasuwa na kulabirira abana be gwe yebuza sawa zino talo no luva wa Zahara toto yavuteyo na lumba Zari Hassan oluvanyuma lw'okubanga babiri bano bali ba breaking up babalabyeko awo e Saudi Arabia nga lavwe batinsa wano ne wali Zara toto n'abalanyamu nagali talina magezi gayinza kujja wa Zari kubanga amusomesa ekikwagala bulenzi buto oba ye Zahara toto bwatyo yantegeeza so lunaku olwaleero Zari yavuddeyo n'amwanukula posita yongenda kuba njikuwa naawe ogyerabireko otegere nti wano tetusala mugambo tukuwa mawulire agatupa gy'otabadde